Ate tugenda kukola ebiyongera okubanyiiza. Njagala mwetuge, buli omu afune omuti kwe yeetugira. Mumanyiira nnyo mwana. Bamuyise Brisha Cash, abagambye mulekerawo okumumanyiira. Ate ye sipiika wa paalamenti, anti olunaku lweggulo gabadde mazaalibwa ge, era nga buli omu yabadde asuubira ekirabo makula. Naye munnange, twabadde tuli awo nga bbaawe yamuyiyeemu bwaguuga bwa keeki, kyokka ng'ate ye omukyala yamuyiwamu Range Rover namba ku mazaalibwa ge. So buli omu yabadde asuubira ekirabo makula ekisingako awo, naye nga ngenda bba mukwongera maaso awo. Ate ye Dokita Aliima awanda muliro wamu ne Victor Kamenyo ne mukyala we bakyekoze. Ate ye mukyala Rasa, gonna ngenda bba nga kutuusaako mu maaso awo. Naye nga kasooka okwebaza gwe wenna omulungi asubscribinga ku Wanda Boy UG ti darling, wakola kyamaanyi nnyo ddala. Era nga naye abatanaba kusubscribinga, darling, beera ng'osubscribingako na ku notification bell, ate tubeere nga bugiro etuteekayo mukwano gwasooka ozifuna. Naye nga seerabidde aba Biva Organic, bano nga bakozesa eddagala ly'obutonde okukujjanjaba. Ate Hajat Kalodo ono akulombera edduwa, byonna ebyekutte ne bitosobola bakubirako ku nnamba zaabwe ez'essimu wansi awo. Naye nga seerabidde ye sipiika wa paalamenti, mukwano, tukwagaliza amazaalibwa amalungi, happy belated birthday. Munnange, twabadde tusuubira ekirabo makula ekyamaanyi, naye munnange twabadde surprised ng'omwami akuleetera bwaguuga wa cake, ate nga gwe wamuwa Range Rover namba. Naye nga ebyomukwano tosaayo kikyo, yandibanga musajja mukulu alina ekirabo kye yamuwadde. Munnange, fe aba media kyetutaalabye, naye nga tukwagaliza bisinga mu bulamu bw'ensi eno. Ate bwe nkuzaako eno, ye Baza Baza ali busy yeeyagala neeyali mukyala Rasa. Jjukira Rasa yali ayagala Vanessa, era nga baali bagenda kukola omukolo, naye mwana muwala yamubba n'amuleka nga ayasaamiridde bwasaamirizi. Abakyala b'e Kampala. Kaakati no ye Vanessa alabiseko ne Baza Baza ku kivulu ekimu, naye mwana muwala Vanessa aganye okulaga face ye lwansonga naye kirabika bye yakola bimuswaza, ne mu ngeri gye bamusanzeemu takkiriza kulaga face ye. Era nga Baza Baza yabadde amwogera, we bamubuuzizza ku Lwasa, bagambye, "Aa, ebyo byaliwo byaddaffe, saa zino tetuliko, mbu tuli kugenda kukola mikolo, mutusanze wano nga tugenda kuyimba." So kati ebigambo bibeere bitono, naye nga mumaaso awo ngenda bankutuusaako Victor Kaminyo ne mukyala we. Anti jjukira bano ababiri baddiŋŋana. Ngenda bamba kutuusaako mu maaso awo, naye nga kasooke nkuwe Dr Halima ate owulire kyagamba. I sign out. Kati mwabaŋŋamba musimanya daddy mujje mu kamera, Mbu omusajja mujje mu kamera. Bwe njogera daddy, mba njogera ku mwami wange. Mbu simanya daddy mujje mu kamera. Omanye ebyo ebya ebyo simanya mwami byakikadde. Banaye munnange, nze muyita daddy. Mbu simanya mujje mu kamera, mbu simanya mugenda kwekyawa, mbu simanya bajja mubba. Banange, banange, Nze naye sikimanyi nti okwagala omusajja omulungi tomanya nakikutuukako, omusajja n'omuteeka mu kamera, Nze banaye simanyi nakumanya oba maala oba nina mangi. Bannange, simanyi nakumanya. Kale ka comment ako mpulira kantamye, mbu omusajja mujje mu kamera naawe. Anyway, all the best banange bamikwano, Twagadde bangi mukukutu nga wetwekyawa, nga wetwekyawa, Ate bangi abali mu kamera banaye nga bastayinze. Kati nze ndi one of them. My love, no more worry. See the girl I wanna marry, and I leave others feeling jealousy. This girl, oh, she the go change all my life. Eh. Chineke me, yeah, yeah. Chineke me, yeah, yeah. This girl, oh, oh, she the go change all my life. Eh. Let me travel you from down to Nigeria.